Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Mutugunde kumpeo nga Sheikh Ali ainaka seko kavu kumpa ne Sheikh Muhsin ono kale kwekulabanga nyingiridde mukabugu mukano ke nyingiridde sayose okubanga olina fe ku Delta TV tukole wanawetu wetufanana era lubaba kusatu na wakuna mu program eno entanda y'obulamu ali mabega wa kamera Emmanuel bwetuba tuli eno akaseko katuwa manjagala nnyo nawe kafune naye njaka kunyumiza luli bolo inshallah banafa bachapa Geno Enterprises Uganda Limited bwebateeka ensimbi mu programu eno okufuba okulaba nga naawe gyoli otulaba nawe tukusibirira entanda y'obulamu banafa bachapa edduuka lyabwe eddene liri mu kikuubo kizimba kirafiki building edduuka namba 3 nabaddewo kejjo ne Sheikh Ali naye nefuna ne Sheikh Samaha zavude ne tuyitawo ko tulabe ddala oba wetulanga bakyaliwo naye webali nafunye essanyu nti byetubagamba mbiwulira etwatusenga abatumanyi abavudde ku Delta bangi bazze kusuubula mu bungi naawe tonaba kubeera kikeerezi bwogendawo olwaleero bakuguza byonna byoyagala mu bungi nina omukyala gwetwasinganyewo jjo nawe ekimuleese mukozi wa keeke azze kugula Prestige Majerini ate nekitegeera joint ne mu keeke akola bulungi yagambye nti Prestige bwemuteeka mu ŋŋano kisukka obulungi omulungi andaba nalaba gwa bekinga ŋŋano n'ogikolamu ebyenjawulo keksi n'ozikolamu n'ebirala Prestige mulungi ddala mukyala yakiŋŋambye jjo naŋa nti madesifunanga muzigo siyaji akola mu ŋŋano nadale za cake nga Prestige Majerini bwakijjayo tumuyina mu Prestige atali mu vanilla ati tumuyina ne mu flavor ya vanilla kale bwoyitawo bajja kwongera okunyonyola n'okulaga kyekisinga obulungi Prestige Majerini yasinga okumanyikwa ennyo products ze tulina era bwemwogerako nkakasa nti mwena mutegera utegeeze nti eyo chapa Geno Enterprises Uganda Limited mukikuubaawo yafiki bidi nche kizimbe eduka namba 3 nene wato zi mchikubo eduka ili kuliganya elyo progressi za feweziri yetuka wala gama njala Prestige nadala gwa yagala mkewa ugumu mkewa ugumu gwa yagala mgramu zitugulina mkilo zitugulina tuina ne bucket ya nene kare jangu mbo yagala mbunji mchikubo jabifuna mbo yagala kamkambu na utono tunautandi kili wako eduka ili kuliganya tulikitokili za kuliitako bagaye bakuwe Prestige Majerini bamulina Sheikh Ali Ahmad Azikusoka emboozi eri nsaba tutake tugireke ndabwe yagala kudda mukuseka naye sekyokulaba okubaita wekanidde jjo n'okutuusa wetuyo olwaleero olunaku olusinganyo alhamdulillah ndi mubebaza era nsaba wakitiibwa Allah kakase nti omutima gwange musiimu alhamdulillah ndi mubebaza okukamala alhamdulillah ndi musiimu Sheikh Ali Ahmad Azikusoka njagadde okakase nti sheikh musiimu era sheikh musanyufu Sheikh Muhsin salamu alaikum alaikum salam warahmatullah iyo nze ndikutoledde nsaba nawe mulungi ono mutolere iyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh ejjo tubadde ffenna mu programu eno era nekinkola bulungi nti nolwawe tuli ffenna akadde ako akabadde okuva ejjo n'okutuuka olwaleero okasanze otya mu bulamu bwo sheikh Allah akulebe nini kinyinza okugamba mu budde obwo okuva ejjo otawukanidde okutuuka kati waliwo ebinene byayiseyo Alhamdulillah rabbil alamin wa mashayikhi bayti wa tambulide bya tambude bulungi nange bya bayi tambulide bulungi alhamdulillah wa tawaka midwa ni jo mpaka ate udo we kiro nange ndo kwata kumtabani wa nga mpuli ya pressure ri wogo wogo pressure wa temperature tiba pressure kale temperature ri wogo mwana abuguma na ya alhamdulillah ndesenje gedene mamawe ataye harago musawo ngo ude uchari mani ajja kuba bulungi بإذن الله سبحانه وتعالى اللهم اشفيه شفاء عاجلا الشفاء بين سبوك ويتاق اللهم امين يا رب شيخ محسن الجو تواكو مكي وزامو ينين بوز جو تنميزا ندرا وكبو سبيل الله
umwana ono eri omugambe ono eri omwana we omulibe bwenga sara kana shekhani bwenzayo nzijakoe kyala shekhani alina omwana we kati Shehabla Jivumbi Sonko, muzukuru wange munako yegulira. Eri ebukoma nsimbi. Eri kati ndoza jali kubengeri joli holiday. Tukavola. Najava. Najja najja ku Delta TV. Eri ebukoma nsimbi. Leri mbi yawe yasibirira omuzadde ono ali ku Delta TV. Yabagamba nti fa abaana bammwe tubadde tuwangadde nabo bulungi. Nitubasigamu empisa ennungi. Tubasaba mubongereko bwongezi muleme kubakendeeza. Era Sheikh yabagamba abazadde nti abayizi baba babadde nga tebalina mize. Bwe munaababbiza nga balina emize bajja kumanya bumanya nti emize egyo bagijja waka. Kale omuzadde omwana badda ku ssomero nga yagenda tawemula nadda nga awemula. Kijja kulaga nti oba oliawo ne maama awemula. Ni taata awemula omwana ono bwe baba wanga si mubbi bwanadda nga bba tuyinza okulowooza nti obaolwawo muzoogo yamusikidde ku maama yamusikidde ku taata Sheikh Ali olina ddoboozi ki ku nsonga eyo alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam nze Sheikh Ashraf nga bwe ntera okwogerera eggulo era nabadde ntambula ku status eya mukyala wange nendabayo akafaananyi akagezaako okwefaananyiriza ebyo byokola si nti kati abaana bali mu holiday naye nga taata ne maama bayingidde ennyumba omwana omu ali mu ntebe waggulu si wano we batuula naye wano webeesigamu we bakomawayimiridde ali waggulu omulala ekifaananyi yakikubye nga ali ku TV akubye sama ali ku TV akubye sama omulala nga alina akadomola oba kabadde kaki naye nga kalaga nti alina byayuwa bivaamu biyiika kati abazadde bayingira ng'embeera yeri mu nnyumba yeri mu ddiiro oli n'agamba nti abazadde bwemba temusobola kumiikiriza mutegeere nti holiday weeri kati abazadde abatali bagumiikiriza oba yabadde oba agezaako okusomesa kugumiikiriza abazadde bino mbisuubira mujja bikomba bino webiriwebali naye ebyo byonna ndowooza biddayo ku butya bw'osazeewo abaana bo batambule entebe ey'okutuulamu omwana amanya omwana atambudde ng'akulidde mu maka nga muyigiriza nti entebe batuulamu ki ntuule fe bwe twakuliranga n'entebe tetuzituulamu naye nga weziri ne taata atuula atya waggulu omusitama kubakwitagana kumusitama bwotuula naye bwe tumaze okukula ate olwa taata akugamba tuula otuula wansi natuula waggulu ye nini nakugamba tuula waggulu n'osigala mu kiri tinteekedde okutuulanga n'amala nakugamba ngambye tuula waggulu leka tinkulagidde tuula waggulu era n'otuula waggulu olusi otuulawo era nga tokoze ki okiraba akusomesa nti kati wootuuse oba oliawo tusobola okuteesa bwe tuba tuteesa tuula wano eri leebo tekyali ki siiyo naye ngaoyo ajja kukuza mu mbeera efaananako bwetyo ajja akulaga emitendera tali oli jjajja shut up si owa jjajja ki bunira si owa jjajja shut up omusajja omuyimbi owali kafeero yayimba akayimba k'embwa oba mukamunyi amaka g'abasomyeko yali annyonnyola amaka g'abantu abasomyeko abeefuula nti basomyeko
abakuza abana ngabavudde mu mbeera eyaffe eyennono mbeera naye kimanyi nti ako katyoyogedde koogere akayimba toyimbe kayimbe simanyi kuyimba mbadde njagala nnyo nga sinagenda kumukumulamu kubansigagedda kikaganya nayengabalayo kinkozeeri mpulameka oddoboozi ate ali wala naye atera okuba akadongo akentoli nayenga ngaotava musawundi nga yiye amaka gano galina embwa amaka gano galimu embwa agabasomyeko abagaggamuko mukubeeramu embwa waliwo neiba ndowoozaawo na ng'alina byayagala eitho okuloopa abaana b'omugagga ebazze ne bakola ebuwe kati bwajja okonkona ne bamugulira embwa ezo ozimanyi ate ye tabimanyi ne bamugulira nayingira yatuula nebbanga tebanajja bakulu tebanavaayo naye ng'alina ensonga gyaleese kati akabwa ne kagenda kajja we yali atudde alabika yalinga sekashirafu oyo tasembereza nnyo mbwa ekituufu yo embwa nze ngitya sikiriganye nti embwa nyinza okukola omukwano nayo omutima wange kyagana otuulamu kubanga emanye mukuluma kakati kamukulu akawaya kawujja omugere ala ekyo kyekyajjayo bananyini maka naye nga omusajja atuse ngawulirembe ekaaba kyekyajjayo nanyini maka ani akubye embwa yange naye omukyala oli bwe yali ayimba yagaa nti akalanga kiina waali waabwe nanyini maka agamba ati embwalanga agiranga ki okalanga kinga waoli waabwe nesonyiwa bambi onviire negwe wajjiridde akuyita omwami olwo naye avuddeyo bajje bamunyonyole ensonga naye bwe bamunyonyola ensonga gwe banyonyola olwooza alinga oliwo emiliyoni esatu nakugambye kujjayo mmeka wajjayo sente mmeka toto najjayo satu toddangamu okujjayo sente nyingi kati bw'otunuulira ebifaananako bwe bityo bikulaga nti abantu bazze bategeera nti empisa ezisaanidde okubeera mu buntu bwaffe mu maka zaanaabuuka zaavaamu abayimbi abo abalinga kafeero abatali bano baboggolako kusikusi balina ebigambo ebiteekeddwa okuweebwa obuki obwongo obudde kuba ffe nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne mukutontoma mulimu ebigambo eby'amagezi kati aba basajja babasudde batontomi bano bakafeero basajja batontomi akubuulirira ng'ogenda okufumbirwa n'akubuulirira oluyimba lwo olw'omwenge mulumanyi nga ngunywedde naye sirina kalungi kendabye mu kigambo mubisi ngunyweddekyeyebagwekesa abantu n'ayogera n'ekigambo ekinene ti emperekeze ya sitaani eyannamaddala arasula boboini ono mwana muto bobi waini oli omusajja omukulu yayimba ono naddamu ebigambo kumbi bimanyidde mu bobi waini kuba anti kati gwokyali mwana muto president kati ate bobi waini ye muntu wamu president kati ye bobi waini oli yayimba mwenge kati bobi waini naalabanga oluyimba luli lulimu amakulu kati naye engeri lyanyonya enjaga naye najja n'alaga abantu nti enjaga si nayo nayo temuli kaki sekasamaa omufumbitwana erigwa naye njagakuwewula sekasamaa tulina bobi waini tulina ne principal Mr. Kyagulanyi katwogera ku bobi waini ali omukadde kaganisa ogume twogere kukiri kikadde naddala mu bulamu buno tuwangaliramu najja wano nenjogera ku abamanyi baffe abebitiibwa betuwa ebitiibwa
ne tuogera ku mmanyi Fudayl ibn Iyad nola ba history we bwira pushiri naye bagamba je bitandikira sije bikora sije bigwero rose onaze kunyonyola ntenze kino nkiri nako experience naye gwatanaba Banana yake wajara kugoinga politiko atenga sije na gidi. Basi kama biri sato kama tuare mkuu mlamu ya politics ba yogere re na ngati wale kumpeo. Bwanda tu kumeo kumzado na chicha ina ukolelo mwana. Niamba basi kama biri sato vao katunywa mazito.